ate waliwo n'abo ababazaalamu oba kitegeera ate waliwo ne bano abaafuna emirimu nga gyabayoola naye ate ng'abadde akolera kufuna ssente nakati ate azifuna kakati ajawo sina nsonga lwaki nzira mu ssomero kubanga nfuna ssente naye ng'ate omuyizi oyo oluusi yandibadde ayagala okubeera ng'akola ki ngadda ku ssomero oba kitegeera so kakati nkola ki nga gwowe essomero gyotaddewo egenda okuyamba omuyizi okukomyawo omuyizi kuyamba either omuyizi ono eyafuna embuto neyafunisa neyadduka ng'ayingidde mu nsi y'abakulu kakati waba yayingira mu nsi y'abakulu waliwo n'omusomesa eyali asomesa kati ng'asika capati afuna sente ze awo nabona oteekateeka kubazza otya njagala tumala okugenda okuwumulamu katono mukulu bantamulumu ali mu control room atutuuseeko obubaka obwo obugenda okujja bwe tuva tugenda kukomawo tuterege ensonga eno ngeri y'obuvunaanyizibwa nga tusala amagezi nga tweyambisa nti how do you override the financial crisis naddala mu kaseera kano ndi omuliga Selville Pogoli tuli mukano gwaffe Habari Sali katudde. Do you have a business that you are looking to grow? Advertising with Church of Uganda Family TV is the way to go. We are located on Church House, level 13, along Kampala Road. We offer favorable rates and an extremely creative production team that will work with you to take your business to the next level. To give us a ring, call us on 0781 084215 or 0750 655232. Church of Uganda Family TV, enriching lives. Easy Change Forex Bureau. We deal in all major foreign currencies like US dollars, British pounds, euros, Kenya shillings, and very many others. We are located at Church House Level 1, Shop number 4 along Kampala Road. We operate from Monday to Friday 8:30 a.m. to 5 p.m. and on Saturday 9 a.m. to 3 p.m. For more information, contact us on 0706 09 4189 or 0783 837363. For the best forex rates, Easy Change Forex Bureau is your answer. Munaffe atulaba tukwaniza nate okubanga okyatulaba bannaffe nabatulengera mukwano gwange Paulo Nansa naawo kubeerako nnyo ndabira nnyo Ajati ndabira nnyo Eddie ndabira nnyo Badiana bakansala bange kansala Serugunda kansala w'abantu n'abalamu na Paulo coach munamubeerako mwe kubeera nga mutulaba ngalo wano mukwano gwange bamuyita Emma agamba Emma Kitiibwa akola program wano agamba nti always pursue your dream and the passion, no matter who discourages, never give up because you got the lion in you. You get there. Ndio obera mpologoma. Mugwe unacholi. Kakati abamasomero. Abamasomero bogeddeko naye kusobola bogereko mu kiti ekisooka ddala nti abaana babazaala bafunye embuto abo ne bazaala. Then waliwo n'ababafunyisa then n'abasomesa abalabika nti bo bino bafunye sente zaabwe nnaku afuna emitwalo gy'ebiri nze nga nze ndowooza nti bawe essuubi tulina okulowooza mu ngeri y'okuyamba bano abantu kubanga nga nagambye nti lockdown yajja ne message ey'okubanga tukyusa methodologies ez'okubanga tukolamu emirimu kati wetuba nga tulina miliyoni 4.5 zetusuubira okubanga tezidda mu masomero kitegeeza nti nze nga ndowooza nti gavumenti yatulaze nti okusoma online kisoboka tulina okukikozesa nti bw'obanga olina essomero kubanga obanga obadde olina class ng'erimu abaana 10 kitegeeza about 30 ng'abayizi 3 tebagala kudda kati engeri gye tuyinza okuyambamu abayizi bano kwe kubeera nga tucreatinga online classes
nti mbere nga nina class eri ku ssomero senior 5 eri ku ssomero naye nga ate nyina ne senior 5 eri online. Lwaki anti maama kati ali online yazaala tajja kusobola kujja ku ssomero naye nga ate nsobola omuteekerateekera tusobola omuteekerateekera lessons ze package ye newaba nga atandika ssaawa 10 okusoma n'amaliza ssaawa 2 okitegera kyeŋŋamba nti ojja kuba oyambye eyafundisa olubuto nga kati akima amazzi alabiire omwana gwe baazaala neyazaala ng'omuyambye noono eyadduka n'ayingirira ensi ey'emirimu asobola kugamba nti kanfiseeyo essaawa 4 za kiraasi agende ku ssimu ye asome nti tuyinza okusalawo nitugaa nti buli wiiki oba buli weeks 2 leka balabikeko ku ssomero olunaku lumu for assessment oasesinga ebyo bye bakoze mu weeks 2. I think it's a brilliant idea nti osobola okutambuza class eri online bwotyo paka we batuuka ku final exams. So ab'amasomero baleme okulabira okumpi kubanga enkola gye tubadde tuoperatingiramu oba amasomero gigadde gooperatingiramu kkiriza obagaana edibye. So nyina n'ekirowoozo ekirala nti time egenda kutuuka nga abainvestinga mu masomero tukyazimba bizimbe nga sente ze twandibayo tuzimbamu ebizimbe tuzinvestinga mu technology. Anti tubasanga eyo gye bali ngate ne business etambula. Kati okusoma kulina okutegekebwa mu ngeri y'okusanga omuyizi gy'ali. Ekyo tukitegedde bakyo kakati okukwata ku basomesa bange kubanga banumanya abasomesa abaali ku nnoni kati basika kyapati anti kakati buli omusomesa bwetubanga tukoze enkola efaananako bwetyo nti omusomesa ng'engeri gye tulowooza ku muyizi ono akola oba omuyizi ono ayonsa naye era akyali muyizi maama ayonsa ate nga muyizi kati mu ngeri y'emu tusobola okulowooza ne ku basomesa abo abaafuna ebintu era bye bayingiramu nti ne tutatta eri professionalism gye yafuna netugamba nti okay bw'abanga yafuna omulimu nga tegumukkiriza kudda ku ssomero asofisayo essaawa 4 oba essaawa 3 n'amiitinga abayizi bano abali online tujjabafiba kati kitegeeza nti tetukyamwetaaga kubeera full time ku ssomero asobola okukola byayingiramu byawulira nga tayagala bivaamu ate naabanga atufiisizawo n'obudde okusavinga eggwanga kubanga obuzibu bwendaba nti abasomesa abali creative oba babadde creative in class ate be bali creative n'ebweru kati kitegeeza wekima nti waliwo abasomesa abatagenda kudda mu classes ate be baba quality ennungi betwetaaga ababadde bali sharp mu ssomero ate n'ebweru be bali sharp. Kakati waliwo abalina amasomero kati nga walutikyaffe wa Tide Troy Primary School ali wali Nansi Naganda Madamu Dola bebamu abali ku amasomero aga nasale ag'abaana bato kati omuntu ono covid amaze emyaka nga tasomesa ayetegesa atya ye nga ye kubana abaana abato nabo banasale kisaabo kubanga yeetaaga naye abaana nga tutandise okugulawo kati yakola atya naye era litamanyi babana bakomawo abazadde finance emirimu gyakubwa giri ku ttaka kati omwema naye amagezi bwati naddala amasomero ago kubanga jjukira nti primary ne nasale ezo balina obuzibu era ndowooza nasale kizibu nnyo kyakufuna abaana be baalina olw'ensonga nti emyaka ebiri abazadde abakirowoozaako amangu baadde balina homeschooling kati kitegeeza obanga olina nasale school you are starting a fresh school a new school wasigaza bizimbe so kyetagika ndowooza kulivayizinga mu ngeri ya advertisement nakulaba how to handle enkola empyeze ebyavakyo omwana ono ayinza okusoma naye ng'ayita ku vakyo ekirala kyendowooza nti leave alone the new curriculum Ministry of Education gyeyafulumya balina okulowooza ku nkola ya digital abaana abaana bato okutandika mu primary kubanga omusingi guva wansi nze nyina muwala wange nasale temujwadde nnyo okugirisikasinga wannaye nyina muwala wange amutajje di malayika wa myaka 3 kitundu kati naye ate amaze emyaka ebitasoma simunoonyeza game abadde yatanatandika abadde kati homeschooling naye simunoonyeza game ku simu yange okola otya
ye wagikwata password agimanyi myaka 3 n'ekinozeena password agimanyi neyenonyeza games nazanya games simu nagimalako mbino nakuba essimu yo agamba dali charginga tekako MBs endala so nti obwongo bwabwe naddala omulembe guno obwongo bwabwe buli sharp nowaba myaka 4 mwana wa myaka 4 asobola okusoma online basaji babanga enkola omanyi obusobozi bw'omuntu katonda yakola obusobozi bw'omuntu nga tebulina kkomo bulinga lukoba so nti akazito k'obuteekako ke kabunaanula ne bwakomodweti nga akazitaako ngeri gyobupangamu kati omwana ono kyomuwa kasoba ngaokitegese bulungi obusobozi obwo buzuukuka naye ndowooza kyoyogedde era wamma musomesa yalina okuyamba ye mukugu mukyo kubaga ojja kuddira omuwe waaka bina gojje mu pula z'amawulire omuwe naye nga omujuza ate omusomesa aba alina okikuyambako nekyambadde nga nti enkola eya amasomero oba Ministry of Education erina okusala amagezi okulaba engeri gyeyingizaawo enteekateeka ya digital because the world is shifting to digital tetusobola kyegaana oyinza okumpeeza obubaka ku 0702 0702 ngenda busoma obubaka bwo ng'olisikasika kukigenda maaso mu ggwanga kubanga tulina okweyamba njagala kubuuza kirala mukatabo kano overriding days of crisis nkono yakawandiika Herbert Sali knowing the best thing you can do amidst a storm omuyaga nga gukubye eryato oli ku mazzi kikyosobola okukola olina okukola n'osigaza obulamu mukama waffe kristo yali mu lyato nga abaweereza be bebase yali yeebase nga abaweereza bo batunula ye yali awumuddemu bo baali balaba bebalaba n'omuyaga ogwali gujja kakati bo mufo kyokukolawo ekirina okukolebwawo n'okukkiriza nga tebalinaaddamukaaba kakati mbadde nsoma wano omuntu ogamba the optimistic impact side of crisis crisis in its own has never been a curse to mankind. It is a divine plan to life we live, as said in Exodus 3. To everything there is a season and a time to every purpose under the heavens. Oh, wonderful. Kakati wakati abaga siddogo simuzimu akati abaga si kikulu senga awo si yakuloga jajjawo omuto simizimu gy'abajjajjaabo sibyokola simisaba gyakika buli wofuna ekizibu mu bulamu kiki buli wofuna ekizibu mu bulamu sooka weebuuze amagoba mu kyo gali sayidi ki buli wozuula buli wokwata obuzibu bw'oyingiddemu oba okusinkanye n'osooka obunoonyamu amagoba ojja kuyambibwa nti sayidi y'okufiirizibwa tojja kugitunuulira nnyo buli wobanga olusozi lumidde mu maaso go naye ng'emabega waalwo osuubirayo magoba amaanyi agali nnyo olusozi gano tomanyi gy'ogajja kubanga oyagala kusanga amagoba agali emabega oba okufunamu okuli emabega kakati akati abaga konna wekajja mu bulamu osooka weebuuze bulungi ki bwenzijjamu kati abaga kano oba okitegeera kati okugeza covid eyasooka nawandikiramu ebitabo bibiri The Strength of a Woman. Overriding Days of Crisis. Kati nesooka neneebuuza obudde buno bwonna bwennyina obungi mukozeemu ki katonda nampa ekisa nempandikiramu ebitabo bibiri kati sente ze nandibadde nkola mu mirimu gyange emirala egyayimirira kati ate zikomerawo mu bitabo oba otegera kyeŋŋamba nti obuzibu bwonna nga buzze tebuba kikolimo gy'oli kubanga katonda amanyi nti omwana w'omuntu tayagala kusoomoozebwa kakati oluvannyuma lw'okumanya tayagala kusoomoozebwa ate ye katonda ayagala enkyukakyuka because change is inevitable tosobola kuyimirira mu maaso ga nkyukakyuka kubanga ye katonda ayagala emirembe gijje ate ng'emirembe gijja nankyukakyuka ate ng'enkyukakyuka zikolebwa ffe kakati ate ffe tetwagala nkyukakyuka kubanga zirina okusoomooza kati buli nkyukakyuka bwejja ebaako byekusuuza oba teweetegese ate ebaako byekusuuza ate go byoyinza okuba ng'okyayagala kati ye katonda ensonga akyaleeta akatyabagaako crisis nejja mu bulamu bwe nenyenya amatabi ne babaawo ebigwa kakati ye mu nkola eyo aba alaba nti
waliwo obusobozi bwagenda okuzuukusa mu ggwe obugenda okukuyisa mu mbeera eyo gyaleese si byakuseereza buli wobeera nga buli kimu kiri bulungi toba na nsonga yakukyusa mbeera okitegeera kiri bulungi oli amaze ku mirimu emyaka 10 atudde awo tewaba nsonga yesu akingamba nti omukulembeze yenna asobola okukulembera kasitaaba nga buli kimu kiri bulungi naye wetu provingira obukulembeze bw'omuntu where we prove the quality of a leader in times of a crisis omukulembeze that's how we test because the crisis etestinga egezesa olina competence ekulembeza abantu wetubanga twagala okulaba omuvuzi w'eryato omulungi tumutestingira mu muyaga storm omuyaga wegujja ku nnyanja mutumire tulaba omusajja ono katula engeri gyakubamu enkasi kakati ojjukiza bwe baala omukulembeze gw'eggwanga bwe yaggalawo eggwanga mwezi ogwokubiri it was a Friday but this show was supposed to be aired on Saturday the following day kyekigamba jjukira entambula zonna bazikoze eki bazigadde so I had to sit ningamba kati ntuuka ntya ku station kubanga program eteekeddwa okubanga ebeerako because mumawulire tulina kyetuyita social contract tulina endagano n'abantu program nti ensonga saa 11 erina okubanga eri kumpewo kakati ningamba nkoze ntya ningamba yine kakati tube tutwambuza motoka biki naye nina amagulu ate tebagasibye nengattawo program egyekolebwe kakati awo competence ne mukamawo agamba omusajja ono atuusa ati naye walinga buli kimu kiri bulungi buli omu ekyokujja wano aba akisobola nga emotoka zitambula so kyoyogedde kituufu nti ne mubakozesa oba n'abakozi oba n'abantu tubeera nabo mu maka gaffe tubadifininga nnyo bategeere nnyo nga tuli mu kizibu olugala nti munno mukabi ye munno ddala kakati nti obukulembeze bonna era kakati Ministry of Education eri tested abantu abamu abalina amaaso ag'obwongo batunuulira obukulembeze buno is it competent olwayo kati batunuulira Ministry of Health eri tested era abakulembeze bali mu Ministry of Health simanyi oba bakimanyi naye mu ggwanga muno mulimu abantu ababatunuulira kati balwadde tukulembera anti babatunuulira kati bamala ddobokola conclusion bonga abantu bajja mukababizi anti bamala ddokola okuyiiya because you have tulina ebibuuzo ebyebuuzibwa ng'amasomero gagguddewo sirabasi egenda kubeera etya bate tunafuna balina nakuddibwamu tegereka abantu abaana bagenda kusoma biki batya sirabasi egenda kutambula etya anti kaakati ffe be bakulembera tubatunuulidde nga abamu tulina amaaso agalaba tubatunuulidde bali mu kugezesebwa omukulembeze omulabira mu ngeri gyayisaamu banne mu kizibu definitely olabira obukugu kubanga omukulembeze yenna omukulembeze abantu gwe beetaaga yeyo omukulembeze ayimirira emabega g'abantu be n'asobola okubakulembera ono agamba nti muligaserebiriole kuweza program ye Jackson ali mukolo namawulire mukulu Habert mwagadde nnyo atusoomozezza ngaffe abali mu mawulire naffe tubeeko bye tutandika kubanga embeera naffe tetuyisizza bulungi nagamba natandikawo ka business nunda nkoko mwagadde agambye nti agadde ebirowoozo byo aga nti Nyankweso Dennis ali Lungujja agamba nti omukulu oyo atuwadde kirungi era atuluŋŋamizza nange ŋŋamba nti lekekaaba lumaamiro tulowooze nnyo ku ebyo ebituzibuwalira nga tuli kumpi okuwunzika omukyala ali mu maka ng'ate muwalayira mu bulungi ne mu bubi bw'alaba nga kano akatyabaga kasaba kanno n'agamba nze noba nze ŋŋenze kakati njagala ow'amagezi kubanga watugambye nti omuntu ow'amakulu omulabira awo nze wempasa mukyala wange nawasa mukyala wange wawasa mukyala wo naye singa owasa omukyala nga buli kimu kiri bulungi ewaka buli kimu nga kiri bulungi
taiba na nsonga era tosobola mutegeera. By the way, wobanga onategeera omuntu gw'osula naye mu buli crisis ejje otegereraawo obanga obadde ofuna miliyoni 3 omwezi otandika okufuna emitwalo 5 awo ojja kumanya tukalayo omuntu. Okay. Kakati crisis ene tuyambe ensonga lwaki amaka gakyankalanye kubanga abantu babeeranga ne bannaabwe be batamanyi buli kimu akirabiraawo kita hiding in your skin. In the absence of crisis, someone can hide in his skin. Omuntu asobola okwekweka mu ddiba lye ery'omubiri mulaba buli kimu kiri bulungi naye crisis wejja emuvumbulayo n'avaayo n'omutegeera olaba engo. Kakati bwe bulungi bwa crisis nti Katonda ye bw'atunulya crisis ajaga because he is the author of crisis. COVID-19 teyajja nti Katonda yamuyita ku liiso okufu nedda oba teyalama. Katonda yamanya nti crisis ajja era n'amanya nti bino byenjagala bikyuke. Kakati gwasigaddewo wabanga abalala baafa bangi nnyo baafa gwasigaddewo nsonga ki ekusigazaawo. So tulina okimanya ensonga ki etusigazaawo kubanga w'osigala ng'okola bye wali okola kati waba makulu ga kugezesebwa kw'oyiseemu buli muyizi yenna wagezesebwa agenda mu kiraasi endala promotion ejja kakati w'obanga ogezeseddwa emyaka 2 ejja covid ate noddayo mu mbeera gye walimu emyaka 2 emabega kati amakulu kigo aga covid akogezesebwa byonna byoyiseemu obulumi bw'oyiseemu nkweraliikirira makulu ki ogezesebwa kuno okuyise osigadde ng'oli mulamu kakati olina okugenda ku leve endala. Anti oli yaŋŋamba kiseeru kati nanti nemugamba byeyogera nemugamba nti okugezesa kwe kutwala omuntu kuddaako nemugamba mukama waffe kristo naye yagezesebwa ku musalaba emafumita emisumaali n'agiyitamu ng'amusaayi guyika nagamba seeru byeyogerako ebyo oli yali yesu oli yali yesu oli yali katonda kati yatugamba abaagala omugobera buli omu yeetikka omusalaba gwe. So programu ensonga amanya omuliga Serubiri for Godfrey ina mukadde waffe Herbert Sali muwandiisi muweza wa Mukama abafu ali ku life again bitwe church kira kabira atiranga tawunji wawandiise poverty is not God's plan obwavu si nkola ya Katonda tatesanga ko omukyalo w'amaanyi strings of women overriding days of crisis ate n'okutunulira the gift and purpose nti omulamu agwo buliki bulobera mu kifo ky'oli awo kirimu because of a purpose. Ekirabo kyo n'omulamwa bayibuli etugamba nti ekirabo ky'omuntu kimukubira ekkubo. Mbadde nkunyumiza nga tutunajja ku seeti wano nti nze ntambulidde nnyo mu media ez'Echristian nesanze bwesanze anti kakati ekirabo ekiri mu ggwe si kikyo. Ekirabo ekiri mu ggwe kya Katonda eyakutonda kati ate n'obuweereza omulamu ogwo ekirabo gwe kirina okuweereza nagwo si gugwo nagwo gwa Mukama. Kakati ye kyakola ye akuwalula kubanga gwoli kibya kakati ye ayina ekirabo kye kiri munda si kikyo ensonga kyakukubira ekkubo jangu wano njagala oweereze wano jangu wano njagala oweereze wano era we kiri gwamu nga tukusiibula nga kibeddemu when you become empty webera ecupa ya soda tosobola gizaayo eri manufacturer ng'ekyalimu soda omala kugigirawo nolanga temukyali kavaamu bazita empty noteeka mu crate bajazaayo wa manufacturer bateekemu omulala naawe wonna amala okubanga aweddemu mba sirina makulu gati mbeerawo kati ono agambye nagambe nze kirigwa Johnson ndirungujja aberungujja tuwagadde nnyo agamba nti naffe tutunuulidde nnyo gavumenti etubuulire ddala abaana batandika batya okusoma kubanga tulina abana ba mirundi 2 oba 3 agambe ba mirundi 2 nga naye nga bonna bali mu kiraasi emu tufe tutunudde challenge eri awo tutunudde gatunzika mukulu wange twagala tuweeko omukulembeze tumusuubira okwogerako eri eggwanga olwakusanga beera gwe ali mu education sector ntwanuwaayo wa mu church service and whatever abaako kyosuubira omukulu kyowabadde omusuubiramu nga zotwalidde esinga olwaleero ngakikemu ekisookera ddala tukyalina emirimu egikyasibiddwa education entertainment n'ebintu ebirala bikyali
under the lockdown. So nsuubira omukulembeze gwange okusookera ddala okwogera ku byenjigiriza waka tuli mu kiguumaaza ab'amasomero kyamanyi baggulawo ddi amasomero lwakubadde yasuubiza January naye ddi ogema target yawera so kati tumusuubira olwaliro okwogera ku masomero kubanga atuwa direction yeyaggala amasomero so yalina otubuulira gagenda kuggulawo gatya. Ekyokubiri tulina industry entertainment bambi bali mu mbeera ey'okugezesebwa abatamiivu beggula dda naye nsuubira okulowooza ku sectors ezo n'abalala abatabadde tebanakubanga baggulawo abantu beetaaga okubanga bakola beetaaga okubanga baggulawo so nsuubira omukulembeze okwogera ku bintu ng'ebyo atuzeemu essuubi tumutunulidde tumutunulidde kubanga ye CEO w'eggwanga kati atudde ku ntebe eyo kafenaffe lusunudde bakulembera atuyise atya mu kino abaana batandike okusoma business zigulewo fule ensi etambule. Okay, kakati overriding days of crisis, knowing the best thing you can do amid this extreme katabo whereby nti n'obutabo bungi bwewandise kakati ng'atuwunzika bino ebitabo obeera nabyo wakaawo ebitabo ebyo bisomamu ne mutabani wo ne Judy Malayika ebitabo ebyo bisangibwa mu Restock Bookshop, Uganda Bookshop, Mukono Bookshop, so genda ku online Amazon, so genda ku Jumia n'okubukeera Jumia ate nange okunyinyo okusindikira aka message oga ku Facebook page yange sali Albert Sali n'osindikira aka message tulina marketing team eso kakati nze nkyenkwagadde tulina okudiscuss ng'ate ebyala kubanga oyogedde nnyo ku gift and purpose abantu bangi babeera mu bifo balowooza nti beetekawo bwetezi kubanga nti balina amagezi gaabwe naye nga mukama alina ye alina ensonga ze lwaki abaleetawo awo nawe omukyala yali mumaka nawe kimanyi nti oliwaawo because of a purpose ate n'omwami nawe ali mumaka ago kimanyi nti oliwaawo kubanga katonda yakkiriza mubeere mwenna ne family gyakuwadde gyamaanyi ddala. Njagala bannyabo ne bassebo okubebaza okubanga mubadde mutulaba ddala mukyala wange Mary n'abakozi akutumiddeko awo Nansana Uganda webali kubanga obaddeko ndabira nnyo mama Joan yayawo mu saluni naye tulina manya then mukyala Kafulu mama Fula Sengonze family we love you all mwenna abatulaba nga musina gye musinzidde mikwano gyaffe tusanga batugana program bagiraba ate balaba omuligane program n'ensonga mukama bawo omukisa olwali ku kamera nkoze ne mukadde waffe Kitiibwa Emma Kitiibwa abadde wano okulanga program akyambuza bulungi nnyo mukadde waffe mukontolo mukulu Bantamulumu tukwanaganya okulanga atulungamya kino nakiri era naye abaddeyo wali wansi ku administration omukulu Ronald Kivumbi tukola bulungi Big Brian naye abadde wano okulaba nga tukwanaganya ensonga omusajja oyo akola nnyo programu yebaddemu yabadde agikola ate nga abakyaza abayimbi ab'enjawulo so mukama amuwa omukisa kubana yakola gift and purpose mukama naye yamuleeta wano n'ekigendera okuleeta abayimbi abo ab'enjawulo batuuse eri eggwanga mukama amuwa omukisa. Waggulu eri ku ntikko Amos Mwesige ye MD waffe okutulanga tukola programu zino kulwa obulungi nze bannange nno naku lwali bwe program bwetambudde mbebaza okubanga mutuwa obudde mugenyi gwe mbadde naye mbadde ne mukadde waffe Herbert Sali okuva mu Life Again Victory Church ate era nga muwandiisi n'ebitabo byonna byawandiise bingi atugaseeko mukama amuwa omukisa ate invitation yaffe n'aba nga agikkiriza kuba tubayita ne beewunza naye teyeewunzizza azze okuzimba ensi nsigadde era nkyali omuliga Serubiri Godfrey mubere bulungi bannaffe mwelaba. Do you have a business that you are looking to grow? Advertising with Church of Uganda Family TV is the way to go. We are located on Church House, level 13, along Kampala Road. We offer favorable rates and an extremely creative production team that will work with you to take your business to the next level. To give us a ring, call us on 0781 084215 or 0750
655232. Church of Uganda Family TV, enriching lives.